enkende bwe zigwa mu Nnaluwangwa tannaba kufuuka nkanga zeekola kigenyi. Kaakati nno munnange bw'obanga naawe olisobodde okubeera ng'olabye omuyonjo atolobozeemu empolondo lusubi oba zino ze bayita simanyanga ezaluzira obanga onoonya zinnakendo gw'onoomanya nkugamba nti ekyoto ekiboola enku tekyazavu. Obimanyi bulungi era obyemanyidde. Kati bw'obanga mutuufu naawe oliawo ng'ogalaamiridde okufaananako musaba bujjo ali mu kutunuulira amajjeera nga yenna yeegalaamirizza agandadde ng'enkwenzige, bino bya nvumbo naye ate bikulu. Waliwo olugero lugamba nti ntambaazi ya kinyomo, kasooke nkunyonnyola entambaazi oyinza obutagitegeera. Kye kinyomo ekyepampalika ennyo. Lwaki ngamba nti kyepampalika? Kirinnya omuti nga kyetisse. Kati waliwo olugero lugamba ntambaazi ya kinyomo erinnya omuti nga yeetisse. Lugenda eri abantu abeepankirapankira ku bintu bye batasobola kujjawo. Teweepankapanka nga tojja kusobola.